salila sifu ndine mkulima hadi nsonga za maulili Sheikh Muzata azikidwa unakolwalero wali ekigogwa matuga wagalamiziddwa obo wazikidwa kubera mu nyumba yatejagenda okubeeramu paka oboli awo Katonda wanayagalira n'amugyamu naye bingi nnyo byogeddwa ku Sheikh Muzata andabyeko Sheikh Sulaimani Ndirangwa ono nga ye Supreme Mufti nga mutuufu n'ebyasoma ng'amaziga gamuyitamu bangi nnyo balumiddwa bamuyita empologoma y'obusiraamu empologoma y'ekibuli muwalimu musomesa muzadde bingi nnyo ebiza okuba bimwogerako naye Allah bwatyo abuliddeyo olwaleero Katonda ebibi bwatyo wabikola tekibadde kirungi era Katonda naye gyetuva ate gyetujja okudda so ndeko ndiraga nga akaaba sawe omusajja emyaka nyendiraga nga akaaba kitegeeza amaziga maiti Spain gyalina ku mutima eri beyond your imagination so si kirungi kibaddewo ku busiraamu na biki naye ala bwatyo byakozeeki yageze noza wano ekyokwangeza okuzika mu ddiini we kiva kwebanga asekala imaze kusobola assumption zikuyimuse ku biki kasa mbona zikibwa bwati mbona zikendera mbira ku mukuru yakusinga munene nga bwo ziwo zigatandika kuzanyira ku mbiri gwe ku bulamu bwe ariko n'okuzikibwa olusinga tata na respect naye afudde goli yazikidwa nga ddiini wetu gamba tusaba Jessica Katonda atiko okugumya mu benganda ze mu special n'omukyala kati kimenya mu spotlight mukyala ku nsumu oyo ade ene utakaja ne sheki ayole media tusiwati zwandi kati bade sheki wena kuba ku mukyala linga ate kisisi bya tujaje wa seko okufa bade wa ku mukyala odali tenga sababu bado ne pressure ne sukari yes ni tata wo kufa mu kyenda era mu mukyala tiyamara kunoga sala sote ka okugira kunda kwa mayagadde at specific time na wao beroni nechi mwiku usuma yungu sporti la iti nechi mwini yata tutasema tusia mauli ni wabada tu deo na bichi faka tunda mkumye ula mba ingi desi wangu uwanda mwane yes day nechi mwuri simanyi waba ine teka teka jateni time muta ino kuna migeria shiki ono kubiru umogizi nga tiyemisi manga wanda mauli ine yati mwema ukula guroji kuenda kuzi wanda mwema abogizi wama asumu mwimu yesu yanti shiki wadi ya kusoma ati ya demo kizwa chibu respect no kule mbaba imamu ila kusaidizeyo ama nyungu ibali na ye presence yeyo ujifi inga no kufumu seka waina na gamba sija chidje madu watini wa china kumulembe kuna ya ishe no Muzata bate miaka abade mwata numu nana uloza nti kubantua mwanga la wade taila chena wate yawe ya ba so ni wabade wa controversies mkumu reporting miaka jende kwenye station yumu ya amanyi ingamba fide kumiaka ansamu Nani na deso surprise linga ma doctor na sijiji 69. Ariyo doctor na siwa bani Muzata gamba ngusingo bukuru. Ni bana bana basaga saga nyi. Of course ya doctor na sada singi. Yes, linga tia 69. Nga msingi na dala. Siku msingi na sada. Ngiola ni fesi daweza ukanda mu. Ni ba reporting the 70 years linga ma. Sanye bya bantu bakuru bungi. So, afite kumya ka 5 mu dana. Kale ngawe bade bitakalibwa. Abali tashuka nka. Ya. So, iyo Sheikh Muzata bate. Bwatyo wasobola okubanga atuula mu bwensi eno abulekulira abaana baganda be bazukulu be abayizi be kosate mpozi n'abantu bonna bamunyoleddwa nnyonyo era ensi n'ensi ekunganye ab'ebitiibwa bana byabufuzi ndabyekobogwe naye bwati asobola okubanga abeerawo n'abala bangi nnyo kusaidi zenjira kuva emengo ndabyeko mbuga naye abaddewo n'ebirala bingi nnyo naye mbuga kyesike aa nedda Oli wala mulangira kasinda shiwe ozaba mvuga tinza kuloza swaima nika banga okay aito yete sigala mabega okay mkuru yes jaja wa busilamu kasim na chibinge bwe madenjo gerako nabalala banji nyo naye atusaba Allah nga umayo busilamu umayo bagambi biva ote byenkana nkana na atera ne ebi na no ne wakuru umanyi wabayo mchi omumanyi so nti obusiraamu ojja kufuna abamanyi ab'enjawulo kiko kyabina buli kiki nti bwajjula yes amaka akatusa yava ku jatriwida jaji yasemba yokola olwoku lwafa obusiraamu bwajjula so mukeiki niwaba afudde talina kyakukendeezaako kuleka presence mu ggwanga mabaddaali okay yes abasiraamu mu ggwanga bakitwala nti yes eddibu weriri naye tusabe allah atuddizeewo abasinga ku Sheikh Muzata
ate ye tumusabire nnyo Allah akirize mirimu gyadde akole mirungi ate gye gimusobyeko be bimusobyeko abimusonyiwe ebintu zokuba nga tempo zitukumbiraumbira atempo zikusheera omuzaata abwatyo bwalabise mbeere bulungi ate mumusabire Sheikh Allah amugaziize entaana ye.